Emirembe togena jisanga walala. Bobo ya gara mirembe. Tofumbi luangango uroza ntuwalie mirembe. Mubufumbo waliyo muamiwo. Bobo waliyo mchalawo. Bobo ya gara mirembe tononyango umulimo ngoroza ntuwalie mirembe. Kumulimo waliyo mukama wona bya kukola. Bobo ya gara mirembe tolinyange nyonyo ngoroza ntebweru waliyo mirembe. Waliyo bazungu na ngudo nunji. Era banja abagenze bwe bafuna emirembe kati abazadde babwe babaina ku masimu nga bakaaba agamba munsabire nveyo nga ndi mulamu emirembe giri mu Yesu.